twongere okugiteeka mu mikono gya Katonda kubanga Katonda yatuwadde omukisa mukimanyi nti emiti gino twagisimba musana pereketya era ne gitwala ebbanga nga tegifunye enkuba naye ne gibeerawo era mulaba obulungi bwagyo nti newankubadde gifunyeyo ku nkuba naye twagisimba mu kiseera kya musana. Njagala okwongera okwaniriza abagenyi abalala betuli nabo okuva ku BBS, okuva ku NBS, okuva ku STV, okuva ku CBS, Prime Radio, Salam TV, Star TV ne TV endala zonna ezitwegaseeko ne radio okubeera wano. Era njagala kubategeeza mutongole namba y'abantu bano bonna be mulaba benyimiridde nabo be bamu ku baweereza abakola mu nnimiro eno abalabirira emiti gino abagikumaakuma okubeera emirungi nga bwe mugirabye. Nkolagana yaffe tukolagana nabo mu ngeri esinga okubeerako ennungi, tubakwata mu ngeri ey'obuntu ate nabo ne babeera nga batuwulira. Njagala nzikirize nzizeeyo akazindaalo ojja kufuna okwogera okunaddako. Musumba Dr. Kakembo atuwa ebigambo ate era asobole okutusabira omukisa ate n'ennimiro eno agisabira omukisa okusobola okweyongerayo ng'ekuumiddwa omukono gwa Katonda. Sebo Dr. Kakembo. Naye bw'osoma mu Bayibuli gye tukkiririzaamu ekimu ku byali ku mwanja ennyo mu kutondebwa kw'ensi emiti lunaku lulamba olw'okutonda olw'okusatu Katonda ebimera nga emiti gikola ekitundu kinene nnyo. Bw'agenda okutondera Adamu ne Kaawa amaka yasinga kuteekamu miti n'agamba nti nga kisanyusa okulya n'okulabako obulabi. Bw'amaliriza byonna bye yatonda ensi n'agibakwasa n'abagamba nti mugifuge mugirye mugirabirire ng'emiti kitundu ku ebyo bye baali ab'okufuga n'okulabirira. Katonda mu magezi ge agatagambika ekimanya nti emiti gyetagisa emigaso gyagyo mingi, naye ekibi bwe kyayingira buli kirungi Katonda kyetandika nakyo twakigotanga. Ekimu ku bye twonoonedde ddala lekukijja amakulu gaakyo Katonda ge yagenderera gy'emiti. Ewange gyembeera gye twakaddiira bayitayo Bukasa Mukono, nagulayo mu mwaka 2021 nagula mu kibira nerolwa bibira embeera nnungi, enkuba etonnya, enkuba ebula wala naye enkuba tebula waffe. Waliwo eka nga 40 ezaali awo mu bitundu ebyo nga bibira ebitakwatibwanga nako, enkima eza buli kika, enjeru, enzirugavu, ezifaanana zonna zibeera omwo. Kinasooka n'okulabira omusota ogutakyalabika mu Afirika gwe bayita king cobra nga tubeera nagwo omwo buyisinganya buyisinganya. N'engonga mweri erina akabi naye eri mu maka gaayo, ekiyitibwa okukulaakulana ne kijja, ettaka ne ligulwa. Buli awaagulwanga ekibira ne kikola ki? Buli awaagulwanga ekibira ne kigwawo. Ne tusigazaawo eka 10 bukumi bweziri ez'ekibira. Neefuga nzekuuma nzedabirira bannange eki ennaku wayita mmalire bakigula ne bajja bakigula. Ekyasooka mu wiiki emu nga bakimazeewo eka 5 okumalirawo ddala. Ekyaddako n'enkonge ne bazisala ne bazookya n'amanda. Ekyasinga okuneewunyisa enkuba ye yasooka okutwepera ejja neetonyera mumira neetonya ekyetume wafu enkuba netetuuka embeera z'obulimi. Twetwogerera kaakati amawanga gonna gonna amakulu mu nsi gagenze kutuula mu lukiiko olunene nga gateesa ku nkyukakyuka y'embeera z'obudde, ng'ekimu ku bireese enkyukakyuka z'obudde
ekikwata kyetukwatamu obutonde naddala emiti. Puroguramu eno ekirungi kyayo, number 1 evaamu ssente eri abagitegese, evaamu ssente eri abagitegekeddwa ababa mu ssente zabo nebaziwaayo okugula eka y'ettaka oba eka y'ekibira oba ebbiri oba esatu. Ekyokusatu evaamu ssente eri abagikolamu nebayimirizaawo obulamu. Naye ekisinga obukulu eno emu ku puroguramu evaamu ssente ate ng'eddaabiriza embeera z'obudde. Newankubadde ono kalitunsi bwakukwata ekibeera nekikwata nekibeera wano kikyusa ku mbeera z'obudde, kiyamba ku nkuba okudda mu kitundu. Kituufu gitemwa negivaawo naye ate gizibwawo. Puroguramu eno senga ebona wangi olumu ku lutalo lwetuyinza okugulawo okuddaabiriza embeera z'obudde ate n'okuddaabiriza embeera y'ensawo zaffe. Nolwekyo nebaza nnyo mukulu Kasozi nebalekuota kirooto kino. Nange kamwe koogera nange ekibira ninayo twasimbiranga bino ebika ebirungi bino tebinaba kujja nebinyirira biti ne mukasala nebinyirira twasimbanga brandisi ebanga fotofoto. Naye bwe ndabiwona ekinyeganyege nekinkwata nembuguumirira kenzirayo kano mukubireko ku bugalo noliwa bitooke nensuku bino nabigezaako nawe natuuka nenowooza nti oba olusuku lweta mangu mangu kokusinga ono myaka 6 naye bamala emyaka 6 alina omugaso olwobitwaterekayawo bwakuluma nogerayo olusula obubi nogerayo. Nsaba puroguramu eno mukulu Kasozi nga bwokoze obulungi ogiyigiriza ogirwe gavumenti ogirwe abantu esaasaane ekole ebintu ebyo bibiri edaabirize embeera z'obudde. Bweba ekola ebibiri ebyo ndoze ne Mukama Katonda akisiima kubanga Katonda nga nsi ebeera enkalu mubiri. Olwekyo njagala tukibirize amaaso gaffe tuweekusa Mukama Katonda omugabo w'ebirabo ebirungi amagezi g'omu kusaasira ku Katonda ekimu ku birabo byatuwa ebirungi byamiti nga gigasa ebintu bingi emmere egiibwa gizimba enju gituwa ebisikirize gireeta enkuba gizimba ennyumba gikola fanica bina byonna amagezi gowabiraga nogituteekerawo bikutte obi Mukama. Ebitundu ebimu tubifudde mu lumungu kinva nkwebaza olwa puroguramu omukulu gye baayeeya nga eyamba okuzaawo emiti eyinza okuyambako okuddaavula embeera z'obudde ate ng'eyamba abagyenyigiddemu okufuna ensimbi zikutaawo obulungi. Kinva nsaba bwekyo puroguramu egiwa omukisa ebyemu ekyagendererwa eri abagitandikawo. Ekyokubiri egiwa omukisa ebyemu omugaso eri abo bonna abagikolamu egitandika omu n'omukyala we wakati tuyimiridde wano nga tuli kibiina kinene ffenna nga tulina akakwate ku puroguramu eyo. Ekyokusatu Mukama tusaba ne gavumenti etuuke weefunira mu puroguramu eyo egiwagire nayeefunamu. Nsaba obulamu covid atulemesezza ebintu bingi afuyiza obulamu tuyambe Mukama otugyeko olumbe lwa covid. Emirimu nga gino gidde emabega nga covid atabuse erina okuyimirira nate. Sabira abakozi olinakolagana ennungi ne Mukama waabwe bakola omulimu nga bwegusanuka enkomerero Katonda wange nga byonna biwedde tulina okusikira obwakabaka obutaggwaawo mu nsi empya gye tulibeerera n'emiti emiramu emirembe nga tumaze okukola bino nsabira buli ali wano bwaba akola ng'afunye ssente wakola okuzzaawo embeera z'obulamu okusinga ennyo tukolere nnyo obulamu tusanga mu Yesu Kristo Mukama waffe okusaba kwonna Kristo Yesu.
okwagala kwa Katonda n'okusa ekimu okw'omwoyo omutukuvu era naffe ffenna emirembe egitaliggwaawo. Amiina. Kasozi Vincent, Managing Director wa Bangafi Agroforestry Uganda. Tuli wano mu district ye Kayunga, ekitundu kino ekiri mu ssaza lya Ssaabasajja Kabaka ery'Ebbaale, ku kyalo Namataala, wano we tuyimiridde ku kibira ekyagagadde ku acres 4. Ekibira kino kibira eky'ebyobusuubuzi ekiteekebwamu ensimbi abantu nga bakikolerwa okufunamu ensimbi. Olwaleero tusinzidde wano nga tubadde n'okusaba okutongole okukukwasa Katonda ekibira kino mu butongole, omukono gwe ogw'ekisa gwongere okiwanirira okutuuka ku makungula. Era tufunye omukisa omusumba Dr. Kakembo n'atuwonga era n'akiwonga. Naye nga tumaze, njagala kutegeeza bannayuganda bonna abali wano mu ggwanga eryaffe erya Uganda, okusookera ddala gavumenti eya Uganda ekulemberwa Pulezidenti Yoweri Museveni Kaguta, Cabinet awamu ne Paalamenti ya Uganda n'ebitongole byonna mu nsi yonna ebikulira okutaasa obutonde bw'ensi n'embeera y'obudde. Tifenga ababangafi twaloota ekirooto kino ne tuvaayo okulwanirira embeera eno ey'obutonde bw'ensi n'embeera y'obudde, ng'ate tuyita mu ngeri gye tuyinza okugikuuma nga tugaggawaza abantu bonna. Nga n'enkola eno twakibala nti yejja kuyamba okuuma obutonde bw'ensi nga tetugyekanyiza. Kubanga omuntu bwe tumusaba nti leeta miliyoni 10 tukugulire yiika y'ettaka nga yiyo, tukuwe ekyapa nga kikyo, tukuteereko emiti tugirabirire gituuke ogiggyemu essente nga gijjo, omuntu oyo takoowa kuteekamu ssente. Kaakati ffe ejjinja limu liba likubye ebinyonyi nga 6. Ejjinja limu liba likubye ebinyonyi nga 6. Ekisooka tuwagidde abantu okukuuma ettaka ly'eggwanga nga twesigama ku kuyamba pulogulaamu ya gavumenti Pulezidenti Museveni gye yatongoza eya 2040 ey'okukuuma ettaka nga teritemeddwa bufiififi. Era wano ekaazi zino zisoba 4 zijja kubeera nga ziri wamu nga tuzikuumye okumala emyaka 5 nga pulogulaamu yaffe bweri, nga tezitemeddwa 50 by 100 oba 5 ku 100 oba 3 ku 2. Ekyokubiri, nga tukuumidde abantu mu kuteeka obugagga bwabwe mu ttaka, kubanga ettaka tuligula nga lya muntu, nga ye n'omukazi we n'abaana be bajja kuba n'ettaka ebbanga lye tukolaganye nabo nga partnership emyaka 5. Ekyokusatu, nga tubagaggawaza nti aleeta miliyoni ezo 10, 11 oba 12 ne tumuwa yiika y'ettaka ne tumuwa ekyapa, ate mu myaka 5 ku 6 n'atunda omuti gw'amasannyalaze ku mitwalo 10 oba 2, n'aba nga atunze emiti 600 ku 7 ku eka emu, n'afuna miliyoni 7 oba 10. Mu mbeera eno tulowooza nti kyekiseera nga abakugu ab'ensi yonna bwe baavaayo okulaba nga bawagira enteekateeka y'okulabika nga abantu balwanirira okulaba nga enkyukakyuka y'obudde ekuumibwa, gavumenti okuvaayo okutuwagira okulaba nti pulogulaamu eno esaasaana n'ebuna eggwanga lyonna, kubanga kino tukikola nga basekinnoomu. Omuntu n'avaayo n'apakasa obusente bwe kakadde 2, 3, 4 n'aweza yiika n'azireeta mu Bangafi. Naffe ne tutambula Buganda oba Uganda ne tunoonya ettaka ettuufu okutali bantu, ne tulifuna, ne tulimugulira, ne tuliteekateeka. Tetusenda bantu, tetugula ettaka kuli mutuuze, tugula ettaka nga lyetengeredde nga lino, ng'ate nnyini lyo nannyini kyapa gyalituguza, ne tulyoka tuligabira abantu abasukka ku 1. Mu kino njagala kwebaza era gavumenti yavaayo juzi n'esalawo n'egamba nti emiti egiva ebweru tugiyimirize.
kubanga Bangafi nga Munnayuganda yateekawo pulojekiti ey'okulimira Bannayuganda bonna ebibira njebaza naye nsaba n'okuwagirwa waliwo ebitusumbuwa era mu mbeera zitusumbuwa ate naffe tukwatiddeko eggwanga n'abatuuze nti bwe twagula ettaka lino teryalina luguudo oluguudo luno kaali kaguudo nga kayitwamu kagaali twaleeta tractor ne tusala oluguudo okulujja waggulu ebbaale mpaka ku kibira so nga ate luyitibwamu abatuuze b'ekitundu kino tukoze oluzi oluvaamu amazzi ag'okutuyamba ffe ate nga gajja kuyamba n'abantu abalala era olugenda mu maaso tunaatera okulumaliriza twetaaga okwongera okuwagira enteekateeka zinaagasa abantu bonna ffe twagaliza okulaba nti Bannayuganda buli muntu abeera mu mbeera ennungi. Ekyokutaano tuyambyeko gavumenti okulaba nti tutaddewo emirimu. Abavubuka bano bonna boolaba wano, abavubuka bano boolaba bonna bavubuka ba ggwanga, bavubuka ba gavumenti, abalala bayivu, abalala bakomawo wakati olw'embeera za covid, abalala bakadde baabwe tebasobola bamazaako olw'ensimbi entono. Naye ffe tusobodde obbakuŋŋaanya ne tubawo we bakola ne basobola okufunayo 10 ne bafuna 2 ne bafuna 10 ne bafuna 20 ne babeerawo nga tebasobodde kubba oba okumenya amayumba g'abantu naye nga beekolera bo bennyini okulaba nga bafuna essente. N'olwekyo nsaba nti amawulire gano gasaasaanire ensi yonna, buli muntu awulira nga ekintu kino kye tukola nga bwe mukiraba era bwe munaakiraba ku televisioni oba nga bwe muludde nga mukiraba, awulire nti ekintu ekikolebwa kirungi, akiwagire, akiteekemu ensimbi, kiyambe eggwanga, kiyambe obutonde bw'ensi, kiyambe embeera y'obudde, ate naye kimuyambe okukwekuuma ng'alina ensimbi era nga mugagga. Nabategeezezza nti omwaka ogujja okutandika ne January ekibira kino tubadde tukikolera ku miliyoni 8 okukuwa ettaka yiika n'okukuwa ekyapa, naye olw'embeera eriwo nti ettaka lirinnye mu bbeeyi, amafuta ge tubadde tunywera ku 3,000 kati tuganywera ku 4,555, emmere gye twali tugula siringi 8 kati tugigula 2,000, eddagala twali tugula siringi 8,000 tuligula ku 7,000. Twalebenga pulojekiti eyinza okuzinnyama ne twongezaamu akasente akatono nti ekivudde ku 8 kigenze ku miliyoni 10 n'emitwalo 4. Enkola eno etandika mu January nga lumu, ekibadde ku miliyoni 8 n'emitwalo 35 kigenze ku miliyoni 11, ekibadde ku miliyoni 8 n'ekitundu kigenze ku miliyoni 12. Lwaki? Nti twetaaga okukuuma embeera y'ekibira kino nga tukyagisobola, kubanga ekibira okikuuma ne kiba kya mutindo nga bw'okiraba kyetaaga okuba nga abakozi bakikola ne bakuuma omuti guno ne gukula nga tegukoseddwa muddo. Nsaba Katonda tubeere nga tujja genda mu maaso n'okukola ebintu bino. Ebibira bino tubisaasaanyiza eggwanga lyonna. Tulina sayiti ebukwiri za mirundi 3 mu disitulikiti y'Ekyankwanzi, tulina sayiti mu disitulikiti y'Ekiboga ez'enjawulo eziri e Masodde, eziri e Lwamata ne mu bifo ebirala. Tulina sayiti e Luweero mu Nakaseke eziri e Kapeeka, tulina sayiti mu Nakasongola eziri e Kamira Kisozi ne Kiswera Mayinda, tulina sayiti e Lukaya, tulina e Kayabwe, tulina sayiti nyingi ezisaasaanyiziddwa nga za bibira ebigazi ebitegekeddwa ku musingi ogufaanana bwe guto. N'olwekyo tubakubira omulanga mujje nga n'ekisembayo tusaba ti buli muntu afube okwerwanako mu Uganda abeereko n'akantu kaakola ng'ayinza okukajjamu ensimbi. Aza mukulu Lusozi olw'ekibuuzo nti omuntu okulwawo okufuna ekyapa ku kibira si buzibu bwa Bangafi Agroforestry. Bangafi Agroforestry agula ettaka nga lino bwe naligula ku mwami Sebulime acres 4 era Sebulime nampa ekyapa kino. Ekyapa kino n'ekikwata n'ekitwala omukono ku land office n'ekiwandiisa ne transfer kive mu Sebulime kigende mu Bangafi Agroforestry kubanga mwe kisooka okugenda. Bwe kituuka mu Bangafi Agroforestry tuleeta abasaveya abakugu aba Bangafi Agroforestry ne basalaasala ettaka lino nga basala ebyapa bino okusinziira ng'abantu abasasula ettaka lino mu kusaba bwe baalisaba, ow'eyiikeemu, ow'ebbiri, ow'essatu, ow'ettaano, eyasaba amasannyalaze, ow'embaawo n'obuti obutono.
bwe tumala kukola fayiro y'ebyapa ebyo tugitwala era mu land office eya gavumenti ne tugiwaayo nga gavumenti erina tukolera ebyapa ebyo byonna ti mu eka 4 tusazeemu ebyapa 225 by'abantu 205 erina okutukolera ebituwe ekitegeeza nti ekyapa kye twagula ekimu ne kivaamu ebyapa 205 sente ne tuzisasula obuzibu okulwawo kw'ebyapa buli mu gavumenti buli mu land office enkola ya system y'ekitongole kya land office yerwisa ebyapa waliyo ebizibu nti gavumenti eno ezerwana n'okutereeza emitawaana gy'ettaka fate ababbangafi kyekiseera ate we twagira mu pulojekiti y'ekibira twalina mukyala Bamugemerwire ng'anoonyereza ku buvuyo bw'ettaka yatwala emyaka 2 nga ofiisi ez'ettaka tezikola bulungi kubanga ali mu kunoonyereza kyali kitegeeza nti singa twali tumaze okuteekayo ebyapa ebyo tewaaliwo okutambuza byapa bwe twamalirizawo ne baleeta sisitimu ey'okujja ebyapa ku analogo oba ku fayiro eza bulijjo babiteeke ku digito bigende nga bikolebwa ku sisitimu eza kompyuta ekyo nakyo kyatwala emyaka 2 nga bali ntebe egyo seena bwe tuvuddeyo abantu baffe wena abakola mu sisitimu eyo balina kugiyiga buyizi kubanga yava bweru nti bano abagireeta ogiteekawo balina ogisomesa baligyesitula abaana baffe abakola mu land office bagiyige ku makya kweziri olweggulo teziriiko sisitimu kweri ku manda evuddeko waliwo n'obubbi bw'ettaka nabwo obugaza land office twali tukyali ku ekyo kyennyini walumbezaaya Lumiima Mawuggwe covid n'akola ki n'ayingirawo tubadde mu ttagali wa myaka emeka tewaliwo ngeri bangafi gyalwisa kyapa kukituusa ku muntu singa kivudde mu land office ne kitutuukako tuba tulina ekiwomu nga bwolaba nti ebyakapeeka bwe byajja twabibawa wiiki ejjanga ewaddeko tugenda ggaba ebyapa kubanga byawadde emiti yanene babituwa ebyolwamata byawadde ebyobukwiri byawadde so nga n'ebyakamira kisozi n'ekiswera mayinda bikolebwa bino bisalibwa so nga n'ebyennamatala gye twavudde bisalibwa n'olwekyo tulowooza nti ffe ebyapa by'omuntu bwe bigwa tulina obbimu bwe biba tebinaggwa tugumiikiriza ne tutambula ne gavumenti eza polisi bw'eba emaze n'etuwa ate omuntu ne tusobola omuwa ekyapa naye ekyessanyu ng'ekyapa omuntu nga tannakifunayo pulojekiti etambule kubanga ekyapa kino ne bwe tunaakikuwa ku mande nga tetunnasimba si kyakutuuda si kyakusinga mu bbanka kyapa kyakutereka kubanga kifugibwa pulojekiti eno wenjagala okuddiramu ekibuuzo eky'emyaka 5 nti ekibuuzo eky'emyaka 5 omuntu okubeera ne partnership ne bangafi emyaka 5 abeera naye nga naye alya ssente partnership ya myaka 5 weeri naye ng'obugagga obufuna otya nti ekibira ky'emyaka 5 ku 6 bwe kikula ng'osala waleeta miliyoni zo8 ng'ofuna 5 oba 10 ng'ogula ttakawolela ng'ozimba ng'okola amasomero ng'oweerera abaana nga ffe ku ttaka lyo tuzzaako emiti sizoni endala bwetuuka ng'era osala ng'ofuna ssente ng'ogula emmotoka ng'owasa embaga ng'ogenda ku yunivasite ng'ogenda ne mu Amerika nga sizoni endala etuuka ng'era osala mpaka emyaka 5 bwe gikola ki gwe bw'onooba omalamu nsi emyaka 3 waliwo n'abamalamu olumu nti omuntu yazaaliddwa eggulo ku mande n'akola ki naye bw'oba olina omukisa gw'okumalamu emyaka 3 nga waleeta ekibira sente zo mu bbangafi kitegeeza mu by'amasannyalaze ojja kuba wakalya sizoni 4 kati sizoni endala ezisigadde zirekera abaana bo ne bazzukulu bo ne mukyalawo kubanga no pulojekiti n'ekigendererwa bw'otunuulira mukwano gwaffe James Mulwana eyawummula yatuwa ekyokulabirako ekirungi olwaleero obusunju faamu eya Jasa yafwa amwana we ne mukyala we tebagirabirira gwe fwa abaana bo ne mukazi we basigale nga balina ekibira olwaleero bw'ogenda ku Madivani oba meta samba z'ebikajjo omuziyiseeko ez'akakira azirimu ye yazisookamu yafwa gwe fwa abantu bajja kusangawo ekibira olwaleero mukwano gwaffe Kalimaali mukwano yawummula bidiko tokyanywa butto sabuuni toyoza bangafi yajja okujja abantu ekifu ku maaso ekyokukola obuntu bwokola n'ofa nabwo nti bwofudde lwebukoma togenda kuddamu kulabika naye ne pulojekiti ne bwofa esigala egenda muki mu maaso abaana bamwe bwe mufa ebintu babisanyawo ku lunaku lumu naye gwe bwofa nga wateeka ekibira mu bbangaffi kijja kusigala nga kiyamba mukyalawo nga kiyamba omwanawo ate kijja kuyamba ne muzzukuluwo era kuddamu ebibuuzo ebimu ekyajjuuko BBC ettaka bakuwa liwe
ettaka lino katono nnyo director kidde mulumu ettaka bakuwaliwe oba sente zo then ekigendererwa kyakuuma butonde oba kyakufunamu sente zokka NBS okijjiremu wamu ne Jeff byonna bya environment Ministry of Lands ku butonde bw'ensi erina bwekuyambi n'eyo ey'ebigo bitalaze ettaka lino tugula ligule tewali alituwa kugambye omuntu asasula miliyoni 8 we tubadde 8.8 kwe tugula ettaka era tulibalirira netugandi 8 gwatuwadde kati nga batugenda ku 10 nti watuwadde 10 owamu natugandi 3 za ttaka 2 oba mu kitundu kukola kyapa 7 oba 8 nsigo 2 oba 3 bakozi 10 oba 7 mmere 6 oba 8 matundubaali ndowooza ogalabye mwe basula sente zo ne ziggwawo bwezito mpaka ekibiralo ekikola ki ettaka tebalituwa tuligula era nga tuligulamu sente abantu ze bakoze eki ze batuwadde ettaka kyeriva libeera eri abantu environment oba obutonde bw'ensi ettaka projekiti eno nakugambye erina ebirungi biyitirivu twagiteekawo ng'ekigendererwa kyaffe kufunamu straight forward twagiteekawo ng'ekigendererwa kyaffe kufunamu tetwagiteekamu okusooka kukuuma obutonde bwansi nedda twateekamu ng'ekirooto kyaffe kufunamu naye oluvannyuma lw'okuteekawo ekyokufunamu wekijjira nti emiti gye tufunamu esente gikuuma obutonde bwaki gikuuma climate change okubeera ng'embeera y'obudde esigala nnamu n'olwekyo omukisa gusanga akoze eki yeetegese nti ffe nga babbanga ffe omukisa gutusanze twetegese nti nga banoonya bwe banaakuuma obutonde bw'ensi n'embeera y'obudde ffe basaale kubanga mu Uganda ng'oggyeko gavumenti ffe tusoose okulaba nga tuteekawo embeera eno ey'okugaggawaza abantu nga n'ekibagaggawaza kikuuma obutonde bwaki mwabadde muwulira minisita ng'agamba nti obuveera bwonoona obutonde bwaki bw'ensi lwaki teyagambye emiti waliwo abantu bye batandika nga bajja bifunamu ssente naye nga byonoona obutonde bwaki ffe twatandikawo ekintu nga kyakufunamu ssente naye nga kikuuma obutonde bwaki bw'ensi ndowooza ebibuuzo ebyo byombi mbizeemu bulungi ebibuuzo bimalirize ekibira kino ekiba kituusizza okusalibwa mulina engeri gyemuzzaamu emiti emirala mu sisitimu yaffe olwalala okuva ku muti guno okutuuka ku muti guno fuuti wano ziri 8 o 9 naye bwe tusalawo omuti guno ne guno mu bbanga lya myezi 4 ebikonga bino tuba tubinafuyizza nga tebikyalina maanyi ganywa mazzi bwe tumala okubinafuya mu nkola eya organic oba ey'obutonde kuuma obutonde bw'ensi wano wenyini wenyimiridde awatagenda muti wano bwe tuteeka layini empya gino ne gigenda mu maaso nga byebikonge bikala era mu bbanga lya myezi 6 oba 8 biba bikaze ne bifuuka enku ne bifumba ne bifuuka ebibajjo ne bagenda babiteeka mu sawuna ne tuwota omuliro ne bifuuka enku ne bigenda biyokya bifumba emigaati n'okukola ebintu ebirala eby'enjawulo mu pulaani yaffe ekyo bwe kityo ssebo bwe kiri ebibuuzo ebisembayo abakozi betukozesa balinga bameka qualifications zaabwe ziri zitya tusanga buzibu ki mu kukola omulimu guno tukozesa balina qualification za njawulo tulina omukozi alima muno omukozi alina muno alina obukugu bw'okulimira omuti nga tagutemye qualification yesooka mukugu kubanga bwotaba mukugu bajja kusanga nga mikani era be bano mubalaba bakugu muti mugulambudde nga buli muntu musanyufu kubanga singa sibakugu singa mifu nolwekyo qualification namba emu omukozi asooka wano gwe twetaaga gyaba nayo tulina omukugu owakubiri ye muntu akola layini ezo nga bwe muzikutte mu kamera ne muziraba akola measurements oba ebipimo ebimala ti 8 by 8 nakola tebe eyo layini eno nebanga etambula ngedde eno oyo naye mukugu abantu bano tubajja gye basomera professional ya agriculture ne tubaleeta baba bakugu abalala basomera bukalasa abalala basomera ku NFA gye bakugukidde abalala basomera Makerere abalala basomedde Kyambogo abalala basomedde Bugema bwe tubafuna nga bajja mu miwendo gye tusobola okubasasula bate tuli gavumenti
betukozesa ne basobola okupima omuti. Abalala batulina abakugu be bantu abamanyi embeera y'omuti, enkula yaago, obulwadde bwago n'embeera gyesobola okubeera nago. Abakugu abo bonna tubalina. Tulina aba degree, tulina aba certificate, tulina aba diploma, tulinawo n'abakugu abakugu nga bayize buyize omulimu. Kubanga omuntu ayize omulimu ayinza okusingako katono w'ekipapula. Kubanga ayize omulimu aba ayigidde ku ekyo kyennyini ate oliwo olupapula aba yeetaaga okwongera okuyigiriza omuti engeri gye gukuumibwa nga mulamu kubanga batannaba kubeera mu practical. N'olwekyo abantu bonna tubalina era kyenavudde nkugamba nti Bangafi eyambye ku gavumenti okuteekawo emirimu ng'ate emirimu ffe gye tutaddewo gyanjawulo ku gya gavumenti gijja mu bantu bonna. Omukugu wakola omuti gavumenti temuwa mulimu. Abasabi buketi balowooza koleeti n'abadiguli abamu webalinga naye emirimu tebagikoze eki tebagifunye. Naye Bangafi ataddewo n'agaba emirimu. N'abakozi bameka? Eno saiti yokka eriko abakozi 100 eno era okusobola okuwandiika ne basikubidde essimu 100 naye 100 be baliwo nga bo babeerako ku saiti obutavaako. Naye bafunayo n'abalala abalejjalejja okuva ku byalo bino kwe twalima ekibira. Mukazi musajja nanyinimu n'abaana be nga covid bwabaddewo bateeka enkumbi ku bbega 8-10 ne bambuka ku Bangafi ne bagamba batuwe tukoole naffe tufuneyo eziyamba okugulira amagala eddiba. N'olwekyo abo nabo tubawa bano ne babasomesa nti amutima gukoola bati ne tubabeesabeesaawo ne tusobola okugenda mu maaso. N'olwekyo tukozesa abakozi ku nnimiro eno abataka wansi wa 12 ku 13 kumpi buli mwezi. Abantu bano bava mu different area. Abalala bava Busia, abalala bava wano mu Busoga, abalala bava wano waffe mu Kampala, abalala bava Kabaale, abalala bava Kyankwanzi. Bava bonna gye bavudde kasabawulira Bangafi omirimu weegiri ne bajja ne bakola ate nabo ne basobola okugasa abantu baabwe. Challenges ebitusomooza bingi. Ekimu ku bitusomoozezza ennyo mu pulojekiti eno eya agroforestry y'enkola y'ebyapa mu land office. Kubanga kiregedde abantu okwagala okutujjamu obwesige nti ffe tulemedde okubawa ebyapa byabwe tulinganga abakusimba ku ttaka lya liizi ate nga tusimba ku mailoladi. Ekyo kitusomoozezza nnyo era tusaba gavumenti tutegese okugiwandikira ffe ng'ekitongole kya Bangafi ekya agroforestry etuteerewo akasekeso mwe tuyita nga tukolagana ne baregistra nti ebyapa byaffe bwe biba bituuse bibe nga basobola obitukolera mu budde tusobole okubanga bannayuganda tubatuusaako services ennungi. Okusomoozebwa okuddako ebintu bikyuka emiwendo buli kiseera. Obuuziza ku kigambo ekigamba nti ekitaka kibira kyali ku miliyoni 4 nekigenda ku 6 kibadde ku 8 kigenda mu 12 nga n'ekiwulira twali twagala okusikayo ne bamufuna mpola bajje. Ekyo kituufu naye mufuna mpola bw'obanga bwagala okumuyamba gavumenti yo kyeyava egamba nti etaddewo bonna basomi neteekawo ne bonna bajjanjabibwe. Ebyo ebintu ebimu ne birema era otuuka emulago olwaleero waliwo ne ssente ze bakusalira nga nnene mufuna mpola takyakola ki. Kakati nze mufuna mpola muwa magezi nti tetwalina kibanja mpola tetwamulinako. Omuntu yaleetanga miliyoni 8 kashi n'azisasula kati kibanja mpola twamutaddewo. Bw'oba onoosonda miliyoni 12 sasula 2 osasula 1 osasula 3 omaleyo naye tova ku mulamwa gwa pulojekiti kubanga era ne bw'osonda 5 ne 3 era 12 ozikola ki ozifuna. Ekyokubiri sirina kyamukolera kubanga sirima bibira ku ttaka lya gavumenti. Ettaka ndigula buguzi ate nange sirina mayiro nti naamusalirako muwe nga nti awo nange mufuna mpola oyo kamuweeyo. Ekyokubiri naffe tufuuse bakafulu. We twatandikira emiti gino mu 2015 naffe twali ba amachi abayiga mu bbanga lya myaka 6 gino lwali tuli bakafulu tunuulira omuti gwe wajjako ku saiti y'Erwamata n'olaba ebitege ebyaliyo n'ogendako ku Yekapeeka n'olaba ebitege ebyaliyo bw'otuuse wano owuniikiridde. Kitegeeza nti tufunye obukugu experience ey'ebbanga ery'emyaka 6 tulekedde okukola ebintu by'abantu nga experience emala. N'olwekyo mwe bamufuna mpola omuntu yekka gy'ayinza okufuna empola kwe kukuŋŋaanyaako ne kamugulira yiika ku miliyoni 10 n'emitwalo 4 n'atuuka ku miliyoni 10 mu myaka 6. Mbakubira mulanga nyama ntono yeekemba byoya nyama ntono yeekemba byoya nyonyi ntono yeekemba byoya bwovu mpologoma bw'oterwanako okulya. Leka kukaaba byamufuna mpola kuŋŋaanya ssente ozirete mu Bangafi tukutegekere. Gw'atannafuna kyapa tokukuluma. Ekyapa kyakutereka mpaka ng'osaze omuti. Omwezi ogujja tusala emiti Lwamata saiti bagenda kulya ssente. Kapeeka anaatera atalinaayo yiika tajja kusala. Bajja kuba bakomba akasupu nga gw'okaaba.
amasomero bagenda kuggulawo bajja kuba basala emiti okuzaayo abaana ku masomero nga gwe ekyokuzaayo tokikola ki tokiyina bw'oba onoowona obwavu tokubaganya birowoozo na mulala tafoomu n'otubuulira nti ne bw'oba ofudde bino bye bibeerawo bwe tuba tutunda ebintu byaffe tuli ku online abantu baffe abali e Bulaaya n'abali mu nsi yonna twogera buli ddakiika buli time era ne watuli wano waliwo abatulaba kati emikutu gino gye tuyita nagyo mu nsawo buli kiseera oli alaba ekibira kye n'abuuza n'essaawa ekituuse naye endagaano yaffe egamba bbanga ffe takkirizibwa okusala ekibira ky'omuntu okugjako nga nannyini kibira asayininze endagaano etunda ekibira kye eyo y'endagaano ya bbanga ffe ekuuma obwesigwa wakati waffe n'oyo ffe tetusala kibira kyo nga tosayininze endagaano ekitunda ffe tujulira njulire kubanga tulinako omuti gutya gumu nannyini kibira alina kubaawo bw'aba taliiwo aweereza powers n'agamba ndi mwannyinaze senga wange muko taata wange oba mukwano gwange muwadde ebbaluwa eyo ne muwa n'obuyinza asayiningire ekibira ekyo kikole ki kisalibwe n'olwekyo bamanyi era bajja kwongera okumanya essaawa nga etuuse beetikke kutiya zaabwe ate ffe twongere okutegeka feezi eddako